Wesbibiri. Kumukuta uga Facebook ne Twitter Delta TV Uganda kugenda okubera nga oyita bali ku live stream balaba bulungi nyo nyongera n'okwebaza abatulabira ku mukuta gwa YouTube Wesbibiri live mukola na mwe cha tendo nyo ku statistics wa demographics ya kubera nga nzibaletera naye abali mu Oman, Qatar, Abu Dhabi, kusinga da UAE mbebaliza ddala mu topping the list okubera nga mulaba program wenu online via YouTube kirungi nyo mugende maso kubera nga mwekumira mukumanya n'okutegeera abali ebweru w'eggwanga diaspora mukola kyamaanyi nnyo olw'ensonga nti mulina okumanya n'okwongera okugoberera ensonga nga bwe zitambula mu ggwanga lyammwe Uganda. Ensonga ekyali mu ddyo gye tukyayogerako eya boda boda bingi bye tulaba mu mulimu guno wa mu industry eno tetwagala tukwate bukwasi wansi eri ku yes tukwate tetwagala tutandike ku birandya tetwagala tuuka ku bikola nga tetunategeera obuzibu buvaawa emmundu bangi ne kibatira n'okulowooza nti this might be or could be the Gun Republic obutemu bwe tulaba kumpi ojja kwesanga abasinga bajenos oba abantu ab'enjawulo bwe bazze batta bamashek n'abantu ab'enjawulo bazze battibwa nga abakola obulumbaganyi oba ettemu lino bayita ku ntambula eno oba yes bayita ku pichipichi oba ku boda boda twagala no mu kitundu kino tumanye ani awa bano emmundu zino ezitta abantu kakati ate kigenda kikyuka kakati bagenda bakozesa okuva ku mmundu nga bakwata bantu na kubatuga butuzi bulago bye twalabye ka video akakyagenda maso ku circulating over social media nkyaline kanka kapita ono yakulembera ekiwayo ekibiina kya century nakyo kya boda boda mukulu kanka wetugendede mukumulako bingi bye tulaba emmundu aba boda boda aba pitch pitch olumuchi olakolumuchi nzwali ya boda boda ne pitch byawukana guno mulimu bali yosobya ne pitch iyo ya chirichi duka emundu zino zivawa ezitu kana okutwaza kitatta mugundi mukoti mukomera ani aba we mundu era zivawa kakati nja kikuletera bulungi nyero kitegeere Asa chulu cha yomalo kwa atagana waliwe na gambi. Kwa atagani no mne mkwa boda boda. Yabavuka yabaina muamanyi. Yabaina entambula. Yabatuka buli wamu. Wajia wate. HYHPA. Polisi oluyete muate muamu. Engiriji yate muate muamu kwa alinga kugabanya avu. Kuba wako na avu. Babeko weba kulembira. Netuleta chivaita crime prevention. Crime preventers. But crime preventers. Yali yaba enrolling ngo. Inakubira chitato kuingira crime prevention. Kachita ta yekolera bamukolerawo amwe yeje yali akomanding abajita crime preventer awulya yinzo kumpa kanya bayizo kungama ntyo ba waliwo procedure yamwe bayitanga okuleta ba crime preventer naye nga abakulira yali wachiwani nga atula wali wandegea yali mwana womu kubateka we chikuru cha crime preventer yali mutabani womu kubasajja abali bakulira police ebiseere nga yakulira ba crime ki nayo mtabani ono yali yakulira masape nga yeta manyi bya kutuka ku ground nga ina main man wego bebuza ako Abdalla Kitatta ne benrolling abantu mu security ne bamalo benrolling mu security ne babatwala for training so ebife bimanyidwa boda boda je batwali kwanga for training owa boda boda atali namu yadda akategere ebintu je bindi yakutambula yayigirize we bakube mundu ne bamuyigirize obukodyo bwo kutuga Ne bamuyigirize obukodyo bw'okwetaasa, ne bamuyigirize obukodyo obuva mu mbeera yonna. Jjukira gwe bayigiriza tebamumanyi, y'ono gwe balonze obuki. Oli gwazze n'asongako nti gwe naawe manyi kitata yali agaba obwami mu industry. Ajja n'asanga bamuwakanya abataagala bukulembeza ga gwe naawe. Nsobola ba connectinga ku gundi mu poliisi. Munyambeko wano. Olw'okuba waliwo mentality y'obubbi nti bwe banjigiriza ne bantongoza nti ndi wa security mu boda boda. Banzikiriza okwata piki nange n'enziba emitwalo 10 buli lunaku. Obadde okimanyi nti buli piki waliyongo okwata ng'eggibwako esente ezitamanyiddwa naye ng'agireese. Awebwa mutwalo buli piki gyalese. So wa boda boda kwata piki ngobungi wa piki bwolese ze sente zodda naye wakati tatasa sura. Nga bw'okwata boda boda n'ogitwala ku ofisi ya 2010 bakuwerawo muki katoli wadde muleta piki asatu oba n'olunaku n'odda n'emitwala ana. Ye bw'etuuka ye yamanyiza agisoloozaako n'ateeka ku akawunti ze tumanye obulungi sente zaali zigabanibwa zitya. Kati bayingidde mu industry security ereesemu elementi eno ya neighborhood watch. Nti ngaba boda boda byabera mu neighborhoods basobola okubeera amaaso gaffe ku ground ono n'akinyaga n'akikwata
Bwamalo chikwata nateka mwa basajja bayaga ne batwalibwa ne batraining bwokutuga okutega okwetaasa okudduka ne mundu ne bazibayigiriza kye kino kyola bakati kye nakugamba nkinzo obutava mu myaka abiri ne bafuuka ba security ata aba security abaine dobozo lituuka ku mukama wabo nti wasanga nguwa crime preventer ngasinga osama inja ku police beba buloka ku polisi beba tula buli wamu kakati oyumbuzize kibuzo nti mundu zavawa erani azivawa zijja zitwa beba malirizo okuyiga emirimejo ba assigning bwanga polisi ezachi ezenjawulo nti gwoli crime preventer attached to chibuye oli crime preventer attached here ne mujjamu ne personal behavior ya ba polisi abaine byawe benonyeza basoka ziba wamu emundu ezimulabe ezisinga ezikola emirimu egyo ziri hired waliwazi pangisa atazi pangisa azijja wali amare amare eriwa eri ku police ezakubanga aba boda boda kubasa mitwe ngo ajukuta ali muleya zavanga ku police atajukira azibawadde aine teka kakali nti bwomunenya akubirawo mukama wo nakukyusa okimanyi nti no mukampala wano kitata yali akyusa osi station w'ekitundu ng'omuddamu ekigambo kimunalagirirawo bakukyuse bakutwala ewalala amanyi alina nga ekigambo kyaddamu okwogera nga banakukyusa era onaakola kibwaga nti njipaayo ku mundu awo giwa omwana wange wat wasanga nga batu entertaini nga balina boots za poliisi empya naye ng'omupoliisi ali muyaga olubege nga bo bazirina nga ine mpingu ye kapise na kakebe kati ya gas wano katoyinza okubuze mundu je bazijanga jukira bamaze okufuna rio training combat training na ebo bantu ba bulijjo tebali mu uniform kakati emundu zino ze mulabe zisinga ngo jeke ziva mbo menyi bwa mateeka bazi simagolinganga tezina na wezi waandikidwa mu police ne zitadda ne bazikoze sabyabwe okitegedde ekyo kakati olw'okuba nti baali bafuusa abamenyi baki mulimu ne bannabyabufuzi abalina access ku mundu abazi bawanga babakolere special missions ezibayisawo mu byabyo ebyobufuzi kati olw'okuba nti agimuwadde bumenyi bw'amateeka bwagiremera talina gy'agenda mulopa baazisigaza era ojja kulaba waliwo abantu bangi nnyo okuva ku basuubuzi tandikira ku butale mwabira atandika ku ki abantu bebatulugunya abangi babatulugunyanga n'emundu ezo tezaakola ki emundu ezo tezadda kale nze ngenda ne ntunuulira ebintu ebyo nga waliwo abimanyi alina watudde aganya obigamba mukama waabwe biggweewo kuba kati obumenyi bw'amateeka bamala obuyingiza mu bantu ne babawalira ne baba training kyovula nti omuntu astrangolinga omuntu mu ngeri ya kikugu namukwata n'ojja nti gwakutte talina amuyadde amaanyi bafuna special training ne babatta kati ekirala ekireeta ebintu bino uganda yenooneka n'obwavu bususse abantu abalina special training mu magye bangi bayingidde omulimu gwa boda boda abamu ng'ogyeko ba crime preventer tulina bannaffe abasavinga abasavinga mu reserve force very good njagala tuddawo ba genos abantu oba abamagye ab'enjawulo abali mulimu guno mulimu abantu abali mu reserve forces abali assigned somewhere baamagye ne bali ku boda njagala okimanye bannabyafuzi abasinga bakozesa nnyo boda boda era esecurity yaabwe olw'okuba nti security ya boda boda guluguru bw'oba ogyesize eba ekwesize kaakati mulimu abantu abalina special training nga bali ba crime preventer mulimu bannaffe abaava e somalia tebakyalina mirimu baava e somalia baakuba emmundu ne bayimiriza ndoza teniwa yaabwe neekola ki neggwako ne bakomezebwawo wano era njagala wagende sosola kutambula mu Kampala kumala lunaku nga tolabya ayina ka vesti munda kamagi asobola okubanga essaati ya bulijjo naye ngaaka vesti akali munda kaki kamagi asobola okuba ate abangi abo ekyangu kye baabawa waliwo eyakozesa bajeti ya sente gyetwamanyi ezaava n'abagulirayo ku piki era bali mu kibuga batambula bwe bagaba information ya wansi naye nga bavuga basaabaze kati waliwo abaava e somalia bali mu mulimo njagala okutegeeza ne waffe mu kibiina century eyoffe mu kibiina century nga tulwana entalo ne kitatta twayinanga special training y'abo abantu genda ekawempa olaba abakulembeze baffe baki ne wajja wabeerawo influence y'aba veterani ba veterani mwabakozesa temuyina ke mwabasuula ba veterani bebagaba special training eri abamenyi b'amateeka mu
sigamenti je bali abajiwa naye obukugu babulina nze nalimba sisinkanyeko nalimba labiyeko bali baze mu meeting ngera abatuze abagalo okujja okriminality nga bakwatagana naffe nalo okuba nabo tebalina che bali nale bagamba wali naffe tulina obupiki bwaffe mtu yambe mu butukumbire buleme kubibwa babulina so ngo jika abaffe Somalia ate waluba veterani banazirwanako we bali entalo twa zakolebwanga wali natete naye nga abagaba amagezi bali watebali mukatale wakalika Chosiwe akakatali sikaba veteran Gugamba baboda boda basiva Kakati Abobo nabu wabaja Tuwa inza kubuza mundu jezikozechi Jezifude Njagala chinonchogere open ili Njagala kutera uo Abantu chiba gamba Mbubajeno vali mumulimu kwa boda boda Chitufu Nama nyanja gaminya Chitufu Eriyoba genos abakulembera ebiwaye ebinjawulo. General Kayihura ina ne recording agamba kitufu ababoda boda 2010 mbakola ki mbamanyi. Aina ne record fa abasenchale je tulina nga ayimiride mu lukubo lwa police nga agamba. Aba abasenchale bamenyi ba mateka 2010 yenchi. Entufu. The future has exonerated us. Ebyo maso bitu yambye okutegeera ni yali mukyamu nomuki. Aina ne record egamba abasenchale aba bamenyi baki ba mateka 2010 njimanyi yontu ufwe nyamba mu criminality. Kumbe bariyo criminals. Netuja tufuna afande tumukunde. Tumukunde na ingila boda boda. Mission ya leta tumukunde mu boda boda. Tereza, sina tereza mulimo, not boda boda industry. Kujia criminal elements muchi mu boda boda. Nga jamu haba menyi bachi. Oyona muku vila mungaru ya chimala. Mission hii ya jikola era ya tuka. Kakati politics wajia, omuntu kweba assigninga, a role okujamu okufiltering criminal elements, sezufu maga nyama ji, wanubachipoliticizinga, tumukunda ze, muboda boda, atuwale kwa boda boda, zafe kuwa mentalite yaba boda boda, abata manyi mulimo, abata vuga, obla abagala office, batuwale vio vwelele, balo wazantyo yogwajia, ya gendo bala gani mkulembeze, bagala mkulembeze. Bwebata abu labononga ina mission ye kukwata banyazi na bachi. Nibagamba yo tumukunde ali muboda boda. Buli mukulembeze ye nebisele bisinga asaidinga nyone minority abanyigirizidwa. Kati buli asaidinga nga neba na abate medwe mbali. Nga ba 2010 nibagamba na fetu ina nzijukira runa kurumu. Njagala kukakasa nze ya saba meeting ya gende wa genosali. Wemba denzi ja century aniajidie mabegera yaani. Genosali musali. Singa abadde patroni wa century. Nani badde nange neya gala. Chichi atali na kubera patroni wa century. Singa century che kintu kyola bantu kya chichi kinene. Sala yingira tya mu boda boda. Bakera ku macha wabasajja bimanyo bulungi ngomu ye salongo nduga yomuko baba abamuko bebata ne kitatta bebali bakutana mu kaduku akwata omuvubuka wa century ebisere byali na mobilizer century nge tani katwata ndiko kwagala kunonyo abantu abatwegatta ko kubatu ayite tuogera abantu batukiririza mu ne tulonda abavuka abenja ola bagende banyonyole si century cheri woku ne tulonda mubiru yali weru bagawali ku stage ya pacifier yao abana bamumanyi na tandiko ko sa boda ye ngatambula abulira aba boda boda ebya century aba 2010 ke bakizula nti century yalonzo obukulembeze ina ne mobilizer bamulinda kironga bamutema nduga ne kasaga ne kibirige ngabasoka bamutema atema bwaala okutem kumutema atema bamuleka tafudde na tugamba gundi ne gundi ne gundi be bakoze eki be bantemye ngatukirira ku police ye na tete abo batwala misini ngatuina no musajja ina majambi ya mutwe batugamba anotemujja Mweba menye ba matek atefa abaleso omuntu nokulopo omusango police twagobwa misinde abantu weda chikezi tano otherwise batusibe ne tugamba au katuveu ne twamuka tugamba bano bwebanga police inatete tunyigiriza tugende kundala ne tukira ku old Kampala bako chingira emuntu mwaba sirusiru aba century muve wano twaduka misinde wetupa ku old Kampala musawa ye mtugamba kale bano batugobye katugende ku CPS Ku CPS abodi Kampala bakubira ba CPS ne babagamba wali aboda boda bavuga bajjawa bajeyo twasanga bayiyewo bino ebye moto ko amagwaga gakimu ne batugamba te chokanga chetunonya tunonya just kulopa propi musango tutwala omuntu muddwali abana tugamba naye nzibanga police zitugobe tugende na guru wakayihula ne waba watu kuba kama nti kati suspect gwe mulina alumiriza abasajja boli bwatuka emuloza agenda kuvayo
tugamba a ke yawonyo kutibwe litajja kutibwa kirane tudduka. Nzenge yali chief strategist mu ntalo za boda boda zino. Sijja kulimba ne ekyasinga okunjagaza kuleyinga super strategy mu ngeri y'okulwana mu entalo ezizzemu okunyigirizibwa. Ne mbagamba kati bwe biba byonna biganye tugende wa Jerusalemu ki bwatugoba eno government tujite. Mugenda yo kubakolera ki ensonga ki era ngani President Museveni yali amukwasizza okumuyambako emirimu mu Kampala Metropolitan era ng'akubye enkambi ye emutundwe wotere gye bayita Seren Suites. Ne tumanya nti bwabanga President yamukwasizza amuyambeko ku mirimu gino naye alina kyasobola tukola ki twayambuka lumu ku Seren Suites era twamusangayo n'atwaniriza n'atuwa audience n'atuwa meeting. Era natugamba kati engeri gye muyina ono gwe batemye etemye tetusobola kuteesa musoke mutwale muki mu ddwaliro. Twamala n'omwana kumpi wiiki namba nga tumukuumira mu shift nga tubamanyi enkola yaabwe engeri gye yasigadde wajja balumiriza so bayinza okujja ne bamugye eire tetwamukkiriza nakuddayo kulaba mukazi we ng'okumala omwezi mulambu nga tumutiisa ne famire yo kolaki genosale wano wayingiriramu atugamba njagala meeting mumbulire kiche mubadde muzokola ki okungamba era njagala abeyi kozi mweyita bani tweyita basenchale nti ani abakulembedde nti nze sebo nkuwadde meeting lujja kuba lunaku lwakumeka lwakuleta banno boogamba bonna ababadde mukinyinyonyole omanyengu zije yava tugenda tuka meeting ayitiddwa abasenchale nga aba 2010 basingamu obuki obungi salina abuuza nayise balala tebenda banga baki nayise bantu batemeddwa mitwe. Kati mwabaliwo nga muli balamu bwe yabagoba baavaawo bagambye oyo ayina saidi ayina kyekubiira era kitata ayimirira mu meeting n'awooni nga yayimirira ku mmotoka ye waggulu ke katambi ako abantu ke beesibyeko yakayimirira mu eyo meeting n'agamba oyo tumukunde talina buyinza irwaki Museveni bano abantu baalonda tabazzaayo n'abatraininga si byeyogera. Twali mu meeting wakati eyali eyekyama n'abamawuli tebakkirizibwamu naimira nga General Salama z'okubaako byasalawo nti engeri gye muzeemu criminality tuji investigating ate buli muntu gwe basonzeeko a investigating bwe kitata ya gafes tukkiriza ebyo bano bayeekera tebaagala government twaba niyakkiriza nti ffe twabatemye mu maaso g'abantu gaffe twabatemye twabatemedde ensonga namuga ogambye ki mwe mwakoze ki so kaakati tuvaayo yayimirira ku magulu ge n'agamba ife wano wetuze tusanzeewo jeno byayogedde tetubikkiriza naffe tulina jeno waaki nkulaga lutalo werukolaki civilian ayimirira talange kale kyemmanyiko ku magye civilian ayimirira atya mu maaso ga jeno wa magye n'amugamba nti byogambye sibikkiriza nange nnyina jeno waaki entalo wezivaawo okweraga amaanyi wekukolaki kakati bajeno bonna be boogerako nti bali muinda buli omu ayina mu rolo yesi mwe bali ne buli omu ayina mu ki rolo kankubadde on the way waliwo abamu abafuna business interest nga balaba nti ekya boda boda 2010 bwe kiyiika nabo basobola oluyingirawo n'ekyabwe abo be baakyonoona naye nga kati salimu sali ddala yangabako olunaku lumu twali mu meeting yakyogera buli omu awulira nti yagulako ne boda ze satu ne bazibba talina ya the interest ye investinga mu kintu kye bayita boda boda ani ani agikulembera oba ani nyini ani agiri n'ebitabo nsobola obikulagako century yabavubuka ba boda boda yasooka n'aba boda boda 30 nyinza nobba kumenyera amannya nga bavubuka ba bulijjo bayitako na bulijjo baakeera ku makya ne bagamba nti twagala ekibiina omanyi 2010 yali ya 2010 etuuka mwaka 2015 ng'ekisanjalo kikolaki obukulembeze bwa boda si 2010 obukulembeze bwa boda bukolaki naye olwojjukira kitata amaze okuwamba ekintu 2010 akitumye nti bwe bukulembeze kumba obukulembeze bwali just general boda boda kati bwe bamala kukituma bagaa tugende mu bukulembeze bugaana we bagaana okuyingira obukulembeze nti tukyusa obukulembeze kitata olwafuuse kingmaker yasalawani afugawa ontegedde bulungi kati abanne ne bagamba nti tetujja kikkiriza babanga bagamba ne mu kibiina kyabwe baatugoba naffe katukole ekyaki sosenkyalitalina jeno yenna yabavuzi ba boda boda bwe tumaliriza nno zinenno entalo nabagamba nti mumanyi boda boda ezeemu obumenyi bw'amateeka bwebazeemu obumenyi bwamaekisinza okutawanya over the past bumenyi bwaki kati ngaffe senkyali tunoonyeyo ekipya
tunonyeyo mtu ayinzo tulungamya tutambulie ku machi ne tukirira otafiri obado chimanyi nti otafiri ye chief patron wa century yagamba ye minister tetwalonda muntu mulala yenna tetwalonda salesi twalonda tumukunde twalonda ani twanonya a minister for constitutional affairs minister manyama chi kube kyali tutawanye mabega butamanya mateeka na kumenya mateeka mu mulimo ne tulowoza nti fwe tuna asaidinga no musajja amanyama mateeka kijja tuyamba okusobola okutambulira mu ngeri enki enambulu ku right now otafiri yaje ne kumukolo ogulonchinga century ogwalonchinga century nga tujijja ku bantu asatu abajitandikawo nga tujigaziya yabalala lwachera jeno yaina mu cassette maybe ange bibira straight munonya sente boda mulimo boda sibi avufuzi tosola kwesigama ku mvuzi wa boda abeko ja kutwala asigale ku pichi akolechi avuge oja kweta gokuwa aba boda loni ngo ino kuba mu nessence naye kisingo obukulu ebina boda ebyola buli kimu kinonya manyi kinonya mugongo kikola ki kubanga yasoka ya chonona ndi yajja na manyi gajeno mu kati mentality yabwe bagamba boda amuna wa manyi ekibina cho tekiyimirira kankubadde kulaze theory ya century okufuna otafiri yali eyimiridde ku bumenyi bwaki bw'amateeka obwaliwo nga ffe tulowooza tulinda tetusobola kukkiriza muntu nga mulala yenna oba minisita ki oba kamya oba ani abaali beekwekwesa kwekwesa bano bayimbi bano baki tugamba tunoonyeeyo mwa anaatugayidinga mu ngeri y'amateeka ng'era loolo ye etandika tumukubidde ekoma azimu. Mwanoonya omuntu ng'alina erinnya ali vibrant ate ng'alinamu. Weebale nnyo. Alinamu, amanya amateeka, ali vibrant, teyeerya ntama, ate talya mu bantu be lukwe. Siwulira nkota file ng'alina omuntu gw'avuddemu. Kitatabwe yalina aba 2010 nga kyamani weenare mbu yali mu kkooti yagamba abo sibakola ki? Sibamanyi. Kayula yalina ekintu kimu nga tava mu bantu baakozesezza. Paka lwe yagwa nga agamba 2010 nyukola ki doza abo be bantu abetaagisa njega tukwate ku kyemisolo Kampala Capital City Authority ekyemisolo mwakirabye oyina oli patron wa century cha boda mukyogera coach sijja kwe ya misalo limi rugerega niyo bakisi sistema nyibyekola omanyo rwalero nyina mauli egenda byo nga bati tuse ko mukakika kababulizako doza tebalina buyigirize bwebyo bibetuuma tebabulina tebalina bukugu atendoza n'enkola y'emirimo yaabwe yakyekubiira nnyo banoonya ssente zaabwe protecting amisaali KCCA etandika etya okwagala otakisinga omulimu ogutaliiwo mu mateeka babennyini batugamba siteegi teziriiwo era batugamba nti ebyo byolaba bibanja bya KCCA bananyini bizimbe betupaakinga maaso beba bugwana gamba bera kukikomera kyange bananyini bufo bawosanga pichipiche simbi yajja nabagamba nti okusinzira ku bantu bangaba mu kizimbe kino bagala nyo services ezibanguya tuleteo stage ya boda endetere nga abasabaze bwetwala KCCA byekola tebitegeera atati wali agenda bikiriza sote mugena bikiriza ngaba aba boda teri wa boda nze omukulembeza wa boda wakawiri obo omusubuza agenda kukiriza bintu bwe bityo KCCA etandika etya okwagala otakisinga nze nali agadde okuwulira ekiragiro nga kiva mu Ministry of Transport muzimba enguudo temutaddeko yadde wa boda waayita wabula mwamugamba n'omugabo osanga wa boda ng'ali ku pavement ekkooti etuwulirawo emutwalirawo eruzira ne wavaawo munabyabufuzi n'atugamba osanga wa boda akumalako emirembe mu sorting kati gwe mwagala osorting ate gwe mwagalamu omusolo temulowooza nti n'abantu mujaleeta omusolo nemba mugutukase abantu bagugaane lwa mpaka kakati ebya KCCA ebyemisolo egigereka ne bannaabwe babeera mu air condition abava ku boda emyaka nga 10 emabega tebazituulako nga tebali yadde stakeholder nannyini mulimu eyayitiddwa n'abuuzibwa ekyokubiri KCCA terina input mu mulimu gwa boda yatuma obukulembeze yatulimbalimba ngera n'ensaasira mmeya lukwago ngale musasira ondoza banamba obukulembeze mbiza yako lukwaga ayogera bibye badda mu kandolindoli badda mu kuzanya kandolindoli ne beti kamya ona ayogera action yavula oba bali mukutuzanyirako batubuza obukulembeze okimanyi tunonyeza obukulembeze bwa boda obusobola okuteesa ebituluma bulete n'emisolo twayagalaka aba boda
Lakini ya chitaka cha yogede kwa nchi mkena kuwe langa mufu na ukulembe. Kakati ingini ya chitaka alimu pia public relation, alimu kakanya mitima. Okuva mwaka kwangu mbili mkuminesha, 2010 isani chayo chiwedeko, tuagarabu kulembeze. Kakati ya vayo na atu udisa, alimu katemba, tuwaliko mkulembeze, batulangiri yako newichi bili okulonda kupeu. Tuwavake wajeno salenga agambie, simbwa yali MP we machini. Foma MP ba mkuwaza mga simbwa gendo ogamba abantu abateke kwa obukule obukulembeze wa boda boda tebuku wakuka luwebuli bwetaka just kubele recognize kwa obukulembeze wa boda boda chairman wa stage nebeno ndamu chairman wa stage agari danyo nebeno ndamu chairman wa division nebeno ndamu wa district nebeno ndamu wa Uganda yonda etisemba yoro bude etisemba tulava obutemu kati kwa abamo bayo mani ena wakati bukolera ku boda boda twasemba yo kulaba okunyagulula okwali enansana ne bakuba abantu amasasi nokuli kashia oli mu mulimu guno bino byo ani abiliye mabega nana bo ba munda bonda ba munda njabi kuzingira mu ngeri satu ezobwangu olwo budde ababira ku boda boda njagalo kwaulira mulimu abamu nga si boda boda. Waliwe nja ulo wakati wa pichi pichi no mulimo boda boda mulimo. So njagala tuwa ule tuchihita ababida kuchi kupichi pichi. Emabega obubiwe wasuka government ya sala unegamba ntine pichi pichi za boda boda tuza ule nga number plate yazo ya white. Nga chisusa wa boda boda tugamba sife tuba na yate pichi pichi zibi wate za ula number chi. Enaku zino pichi pichi ya boda boda ekolo mulimo erika masho ye erike number yachi ya white. Kati ino kwete gireze namba zaali zitia. Zaali za yero, zaali za white. Weziwa zaali za yero, akotebali babachi, baboda boda. Weziwa zaali za white, bali baboda boda. Kubanga mumateke ya white, yekolo mlimo guachi, baboda boda. Kakati yechisoka, ebiyo wafu vive kukubo vubi mentalite ba mtuwe guachi, gwa mtu. Okoze se mundu vwa bukugu guachi, gwa mtu vwe ya iga. Obubi, obubirwa kuboda boda. Watandiso ngamante, mavega uvade bugenze. Kankujire ya mazima agali mchino. Obubi wa boda boda, polisi ebuli ebu manyiko, ate ebulimu. Kanzi ze mwako. Obubi we mundu ku boda boda, polisi ebulimu, ate ebu manyiko. Kate no nyeleza kuchi. Bia kando lindo li, bali kubaza njira bana Uganda kumitwe, echo na chochi chiveo maso mchikorechi. Ebu manyi, ate ebu enyigiramu. Beba manyo kuwate mundu ya manyo kuwa masasi. Security companies zimanyiwe wali sente ne watali sente. Nze nyingira duka ni ngula simanyi meka ziliwe. Teri wa boda boda abera ku stage amanyi sente meka kashia za ina muka unta. Era babalwe bali na sente. Wamabayo mane bamubalwa inago nyingi. Echwa kubiri. Obubi nganadala obwa pichi pichi za baita za boda boda wawano. Bulimu abantu babitundu webi. Bina. Bata daba sajja wa 2010 ngo obubi bukakanye. Ndi wano wenchogerera ku dereta. Bugenda kwe kubisamu emirundi esatu. Ba master plana mwabatadde bakomyewo babi planninganga. Olaba babba pichiza abakulayim prevent eza government bazibale bazitu. Obubi mutandise okulaba wa mobile money buwazza oluvannyuma lwa government okutaba bibemanyi nti bebali mabega okuplanninga nga balina n'ebifo we baplanningire byali byatongozebwa. Kakati bakomyewo ku ground but obubi buzemu ataina maso alinga atalaba wakwata master plana nomuta nomukomyawo mu bantu babulijjo kakati kakubuli obubi bwa mirundi ena master plana akwatagana ne makanika ba makanika ne mulaba kole kiro babbi kakati master plana abamu sijja kwaula kubasimanya ani mu binatali nenze otwalanga babbi kakati master plana akwatagana ne police kankubulire jane katuka nga kutemera temera mkankubulire jane ya pichi pichi bidwa bavude mkomera ne bali kuruti ngo bwana obuto ne babupangisiza amayumba mu bitundu byerubaga babuteeka munga ngabutanda kati obwana obabuwa missions ezo kulondola nga beyambisa abakazi abera mu bala ne ba technicians enaku zina abachusa amasimu kankaka bata andiko kulondola lwaki tetutandikirawo olwokubiri techniques ezikozesebwa mukubba mukunyagulwa n'abantu ababoda boda baba pichipichi kuba ebisinga sina kulabika ebisinga obitegera bulungi nyo soko umbe then awe tu doctor nikiro kubirawo tunatufunya obudde mwebale kumpa kakisa omanyi it's always my pleasure to serve my country
byonna bye njogedde biva mu bulumi bwa ggwanga lyange. Njagala okumaliriza nga mbagamba bye tutakuteeko bye tujja okukwatako olunaku olulala ate nga babirinde kuba Delta we tegenda kuvaawo. Owa boda boda ali ku boda boda njagala okutegeeza nti eyo gy'olina egenda kubbibwa leero obenkya teweeyibaala. Ababbi abazza abapya abazibba mu Kampala nga bazitwala ku boda gye mmanyi obulungi gye bazitwala gye bazitunda bazze n'ekiragiro kipya baboda boda tetoleka bujulizi. That means steal the motorcycle, kill the rider. Bye biragiro ebipya ebyazze. Nkwenziza nnyo okuneegattako ekyo kino ky'olwaleero. Mbadde ne Kankaka Peter Emmanuel ono wa Yepetro noba omuyima w'ekibiina kya Century. Tujja kweyongera okubeera naye bingi nnyo byenzudde nti ebyetaagisa ate okubeera nga abasinga muwuliriza ate era mutegeere ne Safety tujja kubeera nga tukyogerako. Bwe naaba nfunye akadde nkyayogereza nnyo okulaba nga tufunako ate era pano okweyongera tufuneko ku ab'ebyokwerinda tisiti omwogezi wa poliisi oba abapoliisi bonna okulaba nga tufuna the gist of the matter tutegeerera ddala. So mu episode eddako tujja kufunira ddala ebyenjawulo ebikwata ku mulimu guno eno obunyazi bano bakola batya mission bazikolerawa ani abakulira emundu bazijjawa akubulidde then ebirala bye tujja okubeera nga tukwatako bye tutakuteeko mu episode eno. Nkoze ne Philip Kiwoma ku kamera saako ne Lukoma John mu control room tujja kubeera nga tuddamu okukwatagana nakujja kubeera lwakutaano era nfunyemu nembozi eyakafubo ne Professor Sam Kazibwe naye ate alinako ebirala byayogedde ebikwata ku ggwanga lino ebisinga n'okuwuniikiriza opposition tujja kubeera byonna tubiraba. Ssaabasajja Kabaka Wanga.